Mchiyongo chalimele. Atena nze sifunye mami. Zo bagenda ku luzi. Okomewo yere oyoze ebintu. Mama. Kiki? Nawe. Todama ndibakulu. Nazala ku mwana omuwala. Mama. Genda wama ku luzi. Tambulirawo. Leta amazzi, yero olujja, yoze ebintu. Olyoka mbuuze emmere. Chibolimbero sigala gwe mukama. Mbero sigala gwe. Nye. Oyimbiranga ku lujjuliro nga tulya. Mama, soko nyo kudagala. Zina bine ebyo simanyi kujjanja byanta. Nze ndi wonze kawana. Mama. Nawe terera. Terera. Nja kuleka. Ndaba onsungwa tenganzaliwo. Mama, ogenda no kunywako. Abasawo yagambye onyweko emirono ginaba 15. Nywa mira. Tusema daga tukanye ekikuba nsiko sena kisasula. Ate mama. Mama huyo. Ate mama chichi. Tayagala nze mujja. Chichi ate. Dani. Nze mama ngenda kulekawo nange njagenda ku mupiira gwange. Mama, awona wa. Bino nawe fa kunyoko musajja omupiira gumpitako. Ma. Dan, gwe Yusufu. Nje mulabenze mama mpiisa oba yekola biki. Nakwata abadde ki? Nze simanyi. Mama. Nabulaba bwali. Yatuusa ati ku kino. Ow'eddandi naye muwe eddagala talimira. Mulabe wano. Mama, abadde ki? Simanyi. Mbaddeawo nga muwe eddagala nga talinywa. Simanyi. Atugenda kukola ki? Oba musabire. Todusongwa naawe omusabira biki. Abafaani bubi nga tosaba osaba biki. Bana yamusabira kino kyakukola tetulinawo solution, tetulinawo sente endala. We got no money. Ebinaakola. Let her try. Ay Katonda omulamu omuyinza w'ebintu byonna taata nzikiriza mu Katonda omu agaba obulamu bwange taata mbukola obulamu bwa mama wange kubanga kitange kyawandiikibwa mu Yeremiya 3:17 wayogera n'ogamba nti otukomezaawo obulamu n'ogamba nti oliwonye ekitundu akamwa ke kakyogera Mukama nzikiriza mwana wa Katonda omulamu nkulangirako. Hallelujah. Muleke gwe mama wange. Mama. Obadde ofa. Kale lumusabidde. Mama. Ngenda kulokoka. Mubamu temuli. Nakusabidde. Luno lwe lukusabidde. Bikola mama. Mama, thank you. Watoba. Mami abatafuti. Naye mu byonna Katonda alina amaanyi. Nze nzikiriza Katonda alina amaanyi. Nze ngenda lokoka. Kisingako ne tulokoka kubanga bwe tunasaba nga tuli bangi oba kigenda kuddamu tulemerera waka wange. Gye tukomye olukyawa Katonda gy'akoma olukozesa. Kale era agezaako. Lekera omwogerera obubi. Lekera omwogerera
yoyobye kubanga atugasiza era bwalaganye tutegedde okugasa kitegeera